abatuzi bawuniikiridde oluvannyuma lw'okusanga famire y'abafumbo ku kyalo kyabwe n'ennyama yeganyibwa okubeera ey'omuntu olulijjo babeekengera okubeera abasizi ku kyalo amwano gano gabadde ku kyalo bya buku ekisangibwa mu muluka gw'e Kalagala mu ggombolo ye Wakisi mu disitulikiti ye Buikwe ng'amaka gazuuliddwa nga William Namiso emyaka 75 ne mukyala we Jane Kafuko emyaka 65 wamu ne bazzukulu baabwe nga bano basangiddwa n'ekiganyibwa okubeera ekisambi ekiteeberezebwa okuba nga kya mwana muto. Ennyama eno naagamba kabino bino naye nga kisambi naye bw'okiryako owoomerwa. Mbu guno gwa nnaku nga ssatu. Abafumbo bano okwewaayo kiddiridde mukamwana waabwe Masitula Nante gw'emyaka 45 ng'abeera ku kyalo Kavule Bukasa esangibwa mu ggombolo ye Kangulumira mu disitulikiti ye Kayunga ng'alwamu n'abaana basatu okuli Sserwooza Isimu emyaka 3 Nadia Nakabubi emyaka 18 okuddukira ewa Nabbi Samuel Kakande gwe bawulirako nti asabira abasezi ne batereera nabo abasabire bawone obusezi n'okulya abantu. Era bwe lwatuuse ne mbagamba tusimbula tugenda ku Sande ewa mwami Pastor Kakande abasabire nammwe muone obusezi era ne bakkiriza. Nante za yeetisaamu ku baweereza mu kkanisa ya Nabbi Kakande n'abatwala mu maka gaabwe mu disitulikiti ye Kayunga n'abalaga ng'egye badde balyamu abantu. Kabaza kukaki otya mutwe ekigo okubako bw'abanga alwana bakkiriza nti baludde nga beenyigira mu bikolo ebyokulya abantu era nga tebataliza mu bantu be balya. Nyumba yaabwe basanzeemu ekinnya ekinene nga baliirako emikeeka mbu omugenyi bw'atuulamu ng'agwa ku mafumu olwo nga gamufumita. Kwajja n'atuula n'atuula kuno bw'atuula agwamu bubi bwe bu n'agwamu kati bw'agwamu tetuba tukoze ki tuba tufunye ennyama bw'agwamu nga mutabani wange ng'akwata ng'akwata effumu ng'amufumita bw'ati awo ejjambiya ng'akwata nga bakwata ejjambiya nga tulyoka tukola ki tuba tufunye ennyama. Babasanze n'ebigambibwa okuba enviiri ennyama y'abantu n'ebirala mbu ne babaagira abantu abaana balumiriza jjajjaabo okubaleetera ennyama eno era ne boogera n'ebitundu bye basinga okuwoomerwa. Gwate ki ekisinga okuwoomera? Ab'ekyalo nga bakulembeddwamu ssentebe Ssaalongo Kato Joseph n'omumyuka wa Edward Magoye bategeeza nga bwe bataasizza abatuuze bano enfunda eziwera basanyukidde eky'okubasabira ewa Nabbi Kakande.